Mukama waffe Yesu yebazibwe nnyo. Nkulamusizaako munnange gwandaba era naawe ampuliriza ku mikutu egy'enjawulo. Nsanyuse nnyo okulabika nti sharingako obubaka buno naawe era mmanyi tebugenda kukuleka kyeki. Mugenda kusharinga ku kye bayita God is love to redeem man. Okwagala kwa Katonda okununula omuntu. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Kubanga mukimanyi ffenna twazaalibwa nga tulina ekibi mu musaayi gwaffe okuviira ddala ku jjajjaffe Adamu. Kati ekibi kino kyali kizaala okufa, kuba Bayibuli egamba nti empeera y'ekibi kufa na kuzikirira, naye empeera y'omwoyo omutukuvu bulamu na mirembe. Mukama waffe Yesu yebazibwe. So Katonda yali alina okutuggyako ekibi kino tuleme okufa. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Kubanga ekibi kizaala okufa, empeera y'ekibi kufa na kuzikirira. Kati Katonda ate ng'olw'okwagala kwe bambi ng'ayagala omuntu, atwagala wali era akola ebibi, Mukama akwagala. Mukama atwagala. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Katonda tatwagala lwa bikolwa byaffe, Katonda tatwagala lwa mirimu gyaffe, tatwagala lwa ssente zaffe, tatwagala lwa bulungi bwaffe, tatwagala lwa famire zaffe, atwagala kubanga ye kwagala. Yatutonda n'okwagala. Era teri kitonde kyonna ku nsi ne mu ggulu Katonda kye yali alaze okwagala nga kwalaga omuntu. Katonda alaba omuntu nga wa muwendo nnyo era amwagala nga tagwanira kuzikirira. Kyova olaba afuba n'aleyinga strategies oba n'ateekawo enkola oba engeri ez'okumulokola. Kale Katonda bwe yatunuulira omuntu ng'azikirira, oluvannyuma lw'okwonoona n'akuba pulaani ey'okumulokola. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Bwe tugendako mu byawandiikibwa mu Yokaana essula 3:16, Bayibuli etugamba nti For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Nti Katonda bw'atyo bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana w'omu yekka Yesu Kristo, nti buli amukkiriza aleme okuzikirira wabula afune obulamu obutaggwaawo. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Ekitegeeza buno obulamu omuntu abufuna ng'amaze kukkiriza Yesu. Newankubadde Katonda atwagala era yeetasosola mu mawanga, buli muntu amwagala nga bw'ali, kyokka obulamu obutaggwaawo abuwa abo bokka abakkiriza omwana we. Kubanga ne Yesu Kristo era bwe yali ku nsi n'annyonnyola abantu n'agamba nti yenze ekkubo, amazima n'obulamu, teri n'omu agenda eri Kitange okuggyako ng'ayise mu nze. Kubanga Katonda yakwata ebintu byonna n'abiteeka mu mununuzi Yesu Kristo. Omununuzi ono Yesu Kristo ye yateekebwawo nga omusingo oba omutango okununula abantu abalala bonna abazikirira mu byonono byabwe. Nga Yesu Kristo akola atya? Ajjawo ebibi byaffe olw'omusaayi gwe yayiwa, nti buli anaaba mu musaayi ogwo aggyibwako ebibi. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Kyova olaba kirungi nnyo gwe ng'omulokole okukozesa omusaayi gwa Yesu buli lunaku okugunaaba, okunaba musaayi gwa Yesu. Deni ate abo abanoonya abali eyo balina okuvaayo ne bakkiriza omulokozi balyoke banunulibwe. Gwe ali eyo atannaba kukkiriza, atannalokoka, kikugwanira okulokoka, kubanga bw'otalokoka teri ngeri ki gy'ogenda kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda nga tokkiriza mwana we. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Kubanga abatakkiriza mwana wa Katonda babalibwa ng'abalabe ba Katonda, kubanga oyo akyawa Kristo Bayibuli egamba nti akyawa ne Katonda. Naye bwe weegamba nti oyagala Katonda, then olina okukkiriza omwana we Yesu Kristo, then n'akunaazaako ebibi byo. Teri muntu asobola kweggyako bibi, teri muntu asobola kwewolereza wabula okuggyako omusaayi gwa Yesu Kristo bwe gutuwolereza. Nga Bayibuli weegamba nti omusaayi gwa Yesu Kristo gwogera ebigambo ebirungi gye tuli okusinga omusaayi gwa Abeli. Bwe tulaba mu kitabo ky'Abaluumi essula 6 n'olunnyiriri olwa 23 lutugamba lutya? Lutugamba luti, But God commends his love towards us in that while we were still sinners Christ died for us. Nti Katonda bw'atyo bwe yalaga okwagala kwe, bw'atyo bwe yalaga, he commends, bwe yatulaga okwagala kwe, nti ne bwe twali nga tukyali boonoonyi Kristo yatufiirira. Ne bwe twali nga tukyali boonoonyi, owulira, Kristo teyatufiirira nti kubanga twali batuukirivu titwali tusanyusa Katonda, nti oba twali tukola ebirungi. No, he died for us even when we were still sinners. That's love. Okimanyi ng'omuntu mwonoonyi naye n'omala n'omufiirira ng'akyalina mwonoonyi. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Abamu okwagala kwabwe, kati kankugereze ku kwagala kw'abantu. Okwagala kw'abantu kuli bwe kuti nti omuntu ye akugamba gundi oyo bw'anaaleka obwenzi nja kumwagala, naye ye Katonda agamba gwe omwenzi nkwagala, I love you but I don't want you to die. Saagala ofiire mu bibi, kubanga bw'ofiira mu bibi ogenda kuzikirira. Naye ngo jangu gyendi, mujje gyendi mwenna abakoye n'abazitowereddwa ebibi byammwe, okooye obwenzi, okooye obubbi, okooye obwamalaaya, okooye obusezi, okooye obulogo, okooye okunywa eddagala ly'abasamize, jangu eri Yesu.
ye anaakutikulako emigugu egyo gikubonyabonya. Oyinza okuba tosobola kwerokola mu bwenzi. Abantu abamu bakola ekibi nga naye tebakikola nga baagala. Benzi naye bayenda tebaagala. Olina omusanga bambi ng'ali mu kwenda naye nga sigamba nti ayagala, naye lwakubanga kimuvuga. Omanyi bw'obeera mu nsi ey'ekibi obeera muddu. Sitaani asobola okukozesa ekintu naawe kennyini ky'otayagala. Mukama yeebazibwe. Sitaani asobola okukozesa ekintu naawe kennyini ky'otayagala nga weebuuza naye lwaki nkola obwenzi? Lwaki nziba? Nga naawe kennyini nnyini weebuuza ekibuuzo naye nga okikola kubanga waliwo ekikusindiikiriza. Oli muddu mu kibi. Kati Yesu bw'atuggyako obuddu obwo atufuula ab'eddembe. Atununulayo muli mu nsi gye tubadde ng'abaddu n'atununula. Omanyi kye bayita redemption oba okununulibwa kubeerawo nga waliwo ebintu bye bayita bisatu. Ebintu bisatu bino bye bino. Walina okubeerawo omusibe, n'oyo asibye, n'omununuzi. Ewali obusibe nga tewali mununuzi tewasobola kubeerawo kununulibwa. Wabula okununulibwa kubeerawo nga waliwo omununuzi. Kati ffe twalina obusibe obw'ekibi nga twasibibwa mu nsi ey'ekibi. Ekibi kino nga kituleetera okubeera abaddu era nga tubonaabona mu olw'ebyonoono byaffe byonna. Nga tulwala teryatuwonya, tukubibwa teryatusaasira, tubonaabona teryafaayo, wabula nga tulindiridde empeera ya byonna ebibi bye tukola ng'abaddu tuzikirire. Kristo n'agamba nedda, nze kanneeweeyo mbafiirira aboonoonyi, bamalaaya abenzi ababbi mwenna abanzikiririzaamu mwenna temugenda kuloza ku kufa. Kyova olaba yagamba nti akkiriza nze talifa, yenze kuzuukira n'obulamu, akkiriza nze talifa, ne bw'alifa aliba mulamu. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Obulamu buli mu ye, gwe kasita omukkiriza yakuggyako omusango. Kyova olaba Abaluumi essula 8 n'olunyiriri olusooka Bayibuli etugamba nti tebaliiko musango abo abali mu Yesu Kristo, abatatambula nga bagoberera omubiri wabula abagoberera omwoyo. Kubanga omwoyo ogw'obulamu ogw'eddembe ogwa Kristo, omwoyo ogw'obulamu mu Kristo gwabafuula baddembe okuva mu tteeka ery'ekibi n'okufa. Etteeka ly'ekibi n'okufa lyeririwa ligamba nti buli akola ekibi agwanira kufa. Kubanga empeera y'ekibi ky'okoze kwe kufa. Naye empeera y'obutuukirivu oba empeera y'omwoyo omutukuvu bulamu na mirembe. Mukama yeebazibwe. So kyenzize nkugambe nti kirungi gwe okkiriza okununulibwa kuno kukolebwe mu bulamu bwo. Kubanga gwe omulimu gwo si gwa kwerwanirira, si gwa kweyamba. Abamu bagamba kakati naye bwe nnaalokoka nze kakati nga nkyalina obwenzi, nga nkyalina obubbi. Kristo takugamba nti suula obwenzi. Takugambye nti no suula obwenzi, takugambye nti no kola ki, agambye jangu. Akimanyi oli munafu, akimanyi oli munafu, tosobola kweyamba. Yakuyise akununule. Gwe mukkirize bukkiriza olabe bw'agenda okukola omulimu mu bulamu bwo. Agenda kujja abamu mulina obusungu nga muli bakaawo. Ekyo Katonda yasobola okikwambulako n'akikuggyako n'akukyusa n'akushapinga. Waliwo obunafu bwaffe. Omuntu ng'olina obwenzi, olina obubbi, olina amalala, olina emputu, olina obukaawo, olina obusungu, oyomba, olwana, emputu, biki n'ebirala byonna bisome. Kristo yekka yasobola okukyusa n'akununula n'akwambaza obutuukirivu obubwe obuva mu kukkiriza ye. Kubanga ne bwe walingo ne weoba ng'okyali mwonoonyi tolowooza nti Kristo teyakufiirira. Yadde oli eyo oli mu nsi oli mwonoonyi tolokoka oba wadde oli eyo okyali mbyonoono, Kristo yakufiirira, yafiirira gwe. Era singa tomukkiriza omusango gujja kusinga ku lulwo, naye ye yafa nti gw'obeera ow'eddembe. Yakununula gwe kiri ku gwe okuvaayo otwale okununulibwako kuno. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Kubanga tukirabira ddala nti teri kwagala kusinga okwo nga omuntu okufiirira omwonoonyi. Mukama yeebazibwe. So okufa kwa Yesu kuno kwa muwendo nnyo, because it provided forgiveness of sin, for he took our sins on the tree. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Okufa kwa Yesu kwe yafa, bwe yabambibwa ku musaalaba n'akubibwa emiggo n'afa n'aziikibwa, ffe kyatuggisibwako ebibi byaffe ebyali bitugwanyiza okufa. Ye bwe yafa mu kifo kyaffe era twafiira wamu naye ne tuzuukira. Ye yafa mu physical means ne spiritual ways nti ffe tununulibwe mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri tubeere balamu. Mukama yeebazibwe. Tuweebwe obulamu buno obuva mu kukkiriza Yesu Kristo. Kubanga okufa kwe kwatuggisaako ebibi byaffe. Ye kennyini bwe yakuŋŋaanya ebibi byaffe n'akuŋŋaanya obwenzi bwaffe, obubbi bwaffe, obw'amalaayo, obusamize n'ebirala, n'abitwala n'abiwanika ku musaalaba. Kaakati ffe nga kitegeeza nti tufuuliddwa ab'eddembe, ebibi ebyo byonna, obwenzi, obubbi, amalala n'ebirala byonna, obuddu bwonna obw'ekibi tebukyatulinako maanyi na buyinza.
Mukama yebazibwe. Kati kino tulina okitegeera nti Kristo yatusumulula yabonaabona ku lwaffe era naffe tulina okumukkiriza deni omulimu ogwo gwe yakola gulyoke gulabisibwe mu bulamu bwaffe. Kuba Bayibuli etugamba mu kitabo kya Isaaya 5:3 n'olunyolo lw'okutaano nti but he was wounded, yes, he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. Mukama waffe Yesu yebazibwe. So his death was substantially for us. He died for us. For he took our place, died for our sin, and paid the penalty for our sin. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Kristo oyo yafa mu kifo kyaffe n'asasula omutango olw'ebibi byaffe. Ffe empeera gye twali tugwanira okufuna ye yagyetikka. Ebibono byono bye twali tulina okufuna ye yabyetikka. Emboko ze twali tulina okuwa ye yazikuwa. Okufa kwe twali tulina okuloozaako ye yafa ffe tuleme okufa. Kubanga yafa n'azuukira n'atuzuukiza naffe kati ng'okufa tekukyatulinako maanyi. Okufa tekukyatulinako maanyi. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Kubanga bwe tukkiriza Yesu Kristo kati tuba tetukyali baddu. Era Bayibuli etugamba mu kitabo ky'Abakolinse essula 5, Abakolinse ekyokubiri essula 5 n'olunyolo lwa 21. Bayibuli etugamba nti for he made him who knew no sin to be sin for us, that we might be the righteousness of God. Mukama waffe Yesu yebazibwe. The righteousness of God in Christ Jesus. Mukama yebazibwe. Nti ye atamanya kibi yafuuka omwonoonyi ku lwaffe. Nti ffe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda okuyita mu Yesu Kristo. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Kitegeeza bw'obeeraawo ng'oli mukkiriza omaze okukkiriza Yesu Kristo gwe tokyabalibwa kuba mwonoonyi wabula kati gw'ate oli butuukirivu bwa Katonda mu Kristo Yesu era toddamu na kweyita mwonoonyi. Oli mwana wa Katonda, gwe butuukirivu bwa Katonda, oli mulonde, oyagalibwa era okkirizibwa, toliiko musango. Kuba Bayibuli egamba tebaliiko musango abo abali mu Yesu Kristo. Mukama waffe Yesu yebazibwe. So his resurrection gave us new life and new nature. Praise the Lord. Because in the second Corinthians chapter 5, verse 17, the Bible says that therefore if any man be in Christ Jesus, he is a new creature. All the things are passed away, behold, all things have become new. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Nti omuntu yenna bw'abeera mu Yesu Kristo tabe nti abeera kitonde kijja. Omuntu kasoyingira mu Yesu Kristo kasokkiriza obulamu bwo bukyusibwa. Biri eby'emabega byonna bye wakola ng'osonyiyiddwa ng'osaasidwa kati oli kitonde kijja akkirizibwa amaaso ga Mukama. Toliiko musango yadde okunenyezebwa yadde n'akatono. Kubanga Mukama akukyusiza eby'emabega byerabidde yadde wabba yadde watta yadde waloga yadde wakola ki byonna babikusonyiye. Kati oli kitonde kijja ekitukuziddwa n'omusaayi gwa Yesu Kristo era oli mwana wa Katonda. Mukama waffe Yesu yebazibwe. This means if you believe and confess the name of Jesus Christ as your personal Lord and Savior, your profile is changed. You are made new. It means that you are no longer a sinner but righteous. You are no longer cursed but blessed. You are no longer captive but free. You are no longer sick but healed. You are no longer dead but alive in Christ Jesus. You are no longer denied but accepted in the sight of God. Praise the Lord. You are no longer a slave but a friend of God. Sigenda kusoka wano Mukama bampeera omukisa mwenna ababadde balaba service eno babalabadde balaba message eno ku YouTube, ku Facebook, namwe abampuliriza ku mikutu gyaffe emirala oba bubaka buno nawe bukusanze. Naawe nkusaba busharingeko ne munno yenna omulala. Amanya nsigadde nze omusumba Kenya Robert owatulina Katonda Ministries online wamu ne Freedom Partakers Church ku ground. So mwenna abagala okwegattako oba ng'oyagala okumanya ebisingako wano osobola otukubira ku namba 0780364545. Ennamba eyo era osobola n'okugikozesa oba nga weetaaga counseling, weetaaga obuyambi bwonna obukwatagana n'ebyomwoyo osobola okuntuukira bw'okuba ku ssimu eyo oba oyogera nange direct. So kati mwenna awulidde obubaka buno nga wandiyagadde ofuna okwetwalira Yesu Kristo ng'omulokozi wo, ddamu ebigambo bino. Gamba ayi Yesu, olwaleero nze Bukenya Robert, yogera erinnya lyo, gamba nkuwa obulamu bwange era ndokose. Okuva leero Yesu yingira mu bulamu bwange, olokole obulamu bwange okuva leero n'ebiseera byonna mu linnya lya Yesu Kristo. Amiina era amiina. Kati olokose, oli mwana wa Katonda. Twagala okufollowinga n'okukolamu omulimu mu ngeri yonna. Kuba ku ssimu namba 0780364545. Gwali wabweru w'eggwanga, ennamba eyo bw'oba ogikuba soosaako koodi ya Uganda eri +25. Then ogatteko ennamba eyo +25 780364545.
bw'onaakola bw'otyo ojja kuba ng'oyogera nange direct. Mukama abampeera omukisa. I love you so much. God bless you. Bye bye.